okwanjula n'embaga ku kutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino byogera byakumoyo toboyo mutima gwange munda kugukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. You are very pretty baby kakugambe Mukwana wa Delta TV nkwaniriza nnyo era nenkubuza ko nti oliotya olyakolera lwa Sunday era nga munaye nakuze mwezi ziri abiri mulumu nkujukizako mukwano ti Sunday wede takusizako kwanjula kwa Namutebi ne Robert ate ne tukusako n'okwanjula kwa Florence ne Mosh byonna byabadde birungi ddala. Lero tina emikolo ebiri atina omukolo gwa Buganda gwa mwala wa Katikiro wa Buganda ate ne tubeera n'okwanjula okulala ko mukyala Madrid naye nga manyi nti oli bulungi era nga gamba nti City Bridals yateekamu esente mu programu eno nga City Bridals ali Kamukamu Plaza Quinte Road eduka namba GF34 alina gowns ne changing dresses ebirungi era gendawo mukwano ewa City Bridals abere ng'akuwa gowns ezo negamba nti gomesi zino ennungi anzija ku Maria's Bridal Maria baba yayina waka mu gomesi genda wali eri ku Zai Plaza level 2 room 4 so okubeera ng'ofuna gomesi ennungi ddala engato azinyambaza ye Kato Sale Center ate ng'enviri ne makeup okolebwa ko Sharitas ya Clinic nga tusomesa n'abagala okuyiga enviri era nga jangu mukwano tutandikira ku mitwalo 10 netukusomesa eby'enviri ate nga n'abagole tubakolerako ddala kugamba tugenda kubeera nga tusookera wali eri ku Entebbe Road mu maka ga Kamalabyonna wa Buganda owekitiibwa Charles Peter Mayiga nga muwala we omukulu gwe bayita Gabudyera yamugambye nti no dadi sigenda kuswaza kankuleetere omwami era bw'atyo namuleetera omwami ayitibwa Tumusiime twalabe omukolo nga gusitula abanene mu Buganda omuli ne maama Nnabagereka n'owekitiibwa Vice President wa Buganda omwami Edward Sekandi Kiwanuka n'abalala bangi batulaze engeri omukolo gy'okwanjula gye gulina okubeera nga gutambulamu wano mu Buganda okimanyi nti kubeerako okusala keeki maaso ku lutimbe katulabe ate era nga gwawedde mu budde nga bulijjo bwazenga tukubuliza nti omwana omulenzi tazibiza budde mu lujja bwe kyabadde ne mukolo guno kale no maaso ku lutimbe katulabe okwanjula kwa Gabudyera ne Tumusiime tuva ku Delta TV tukole mami Margaret Mayiga yatubuuliridde lwekyo omukyalo omufumbo olina ensonga zonna okubeera ng'olaba Delta TV kubanga yatuwadde ekyama kwagala nnyo katulaba omukolo gwo. Mukandale mukulaba Delta TV webale nnyo webalire ddala era nga guno gwe mukolo gwaffe gusoose atutandisa ne decoration era nga bwolaba wa white gold pink bakosaza round tables bataddeko ne fresh flowers bataddewo kye bayita mega tent era nga zino tent zibeera za bbeeyi nnyo zibeera ku mikolo gy'abantu banene. Nga bulijjo basoose okubuulirwa kusabira omukolo omukyala okwebaza n'okusembera nga byonna ebyo byakolebwa nga bakotti bane bakutuuka. Mu babiri ne muvaamu oluse lw'abantu era wagamba nti si kirungi muntu kubeera bw'omu tumukolere omuyambi amufaanana kale nno mwannyinaze ono mufuna sigoberedde maddu wabula omutima omwesimbu gira ekisa kyo okitulage nze naye otuwe okukaddiira wamu bulungi. Netonda Katonda omuyisa buli kantu
Katonda Misa buli kantu atukwatula ekisa atusonyiwe ensobi zaffe atuuse mu bulamu obutaggwaawo. Ono gwe tusabira Gabriela omutaase bulijjo era ne famire yonna n'abantu bonna bakuŋŋaanye bakuweerezenga mu by'eggulu obulamu bwaffe mu nsi babukuume tukikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe. Tubaagaliza obufumbo obulungi, tubaagaliza omukwano omulungi, tubaagaliza amaka amalungi. Mukama abeere nawe. Tusabira omwana wono gwe yongera okumuwunda, gwe yongera okutambula naye, yongera okumulambika, yongera okumuwonya buli kibi kyonna, buli balabe bonna. Mukama atambule bulijjo mu kitiibwa, mu ssanyu, mu ddembe, mu mukwano, awangule byonna mu linnya ettukuvu ennyo erya Yesu. Sewete mubere mirembe kuonera ku ngoma ya feri omwana wino buli ngoma y'olwebuka buli lwebugomanyirawo masanyukuka omwana wino ayayaya kuonera ku ngoma ya feri omwana wino buli ngoma y'olwebuka buli lwebugomanyirawo masanyukuka omwana wino oluganda kuyiga nakatiwulira sewendikwa wali kwabene kibeera kikyamu okuwerera ibene tiwalikwa olikwa nawe bene ffe tutabalira kabakate tabalira paana nze kiyaga muzukulu wa Gabunga lotsaira lyo likola nsimi ebaokota ndasibula embasuubiza bateke rediyo saako ne terefayina akasiza omwana agendera ddala okumiranga omwana oyo bonna yaŋŋambye asinga ng'osinga abalala okumira ku mwana oyo abatakenda essanyu linzita ono omwana kyankola wulira evvume ayayaya zeze butuze empita n'etalu era engoma ffe yetugatta munange tugenda kutunuulira nnyo obuwangwa bwaffe olwaleero era nga bako batuuse bazze n'ekita ekisooka nga kyekita ky'omwenge kino nno kyekigula luggi.
nga bwe tumanyi kwa buwangwa na nnono kwabaddeko abazinyi b'amazina gaffe ab'amazina amaganda. Omukyala Nandujja ye yabakulembedde. Otio. Abakayingira mu kidaala ekitiibwa kya Buganda kyayimbiddwa kwongera kukaatiriza obuwangwa bwaffe n'ennono. Linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Ayi Katonda Kitaffe ayinza byonna, tukusaba ayi Kitaffe otuwe n'omukisa. Oluvannyuma baasabye omukolo ne baguteeka mu mikolo gya Mukama Katonda. Nga ffenna tuli basanyufu, essanyu lye tutandise nalyo libeerere. Byonna ebyo tubikusaba nga tuyita mu Kristo Mukama waffe Omwana wo awangaala abulala we ne Mwoyo Mutuukirivu, Katonda omu emirembe n'emirembe. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Nti eradde nnyo kitange, eradde maamu kitange, nyoge bwera mulese balamu kitange, balamuge ng'ekyo kinyuma okuwulira. Eradde bannyabo muli omuti eyo bulungi bannyabo, mwebalire ddala kale mbwome kitange tweyanzisa. Kantume mwana wa Wanaluwa nakugamba mbiranga kumpi nga busungu ndeetera baana ba muwala bajje baguze ku bantu bano ate n'oluvannyuma tulabe ekiddirira. Nga bulijjo enkola bweri abaana b'awaka baayitibwa okusobola okubuuza. Kale bannaffe eradde nnyo ate twakafuna ensiiba nga tubagabye ensiibe muti eyo tutambudde bulungi. Abo ffe tubaleese balabidde wano nga batuuse. Leero lululeese n'abatajjanga era njagala tusanyusa okubalaba bagenyi baffe, naffe twesiimye okubasanga. eradde nnyo bassebo, eradde nnyo siibe muti eyo aka tuli bulungiko. eradde bannyabo, siibe mutya webala okunyuma abange twekubira engalo bawaanaffe tuliko amakubo anti tanga amakubo tutambudde bulungi. Kale abalenzi mulumaleeko. Fenno tubawerekeza ngalo.
oyitira abantu bange ne bakubuuzaako kaakati mutulabyeko musooke mwongere omukulu ebiralo kitange bwe ntuuka ku nsonga efaanana bw'etyo siyinza butawandagala weewaawo naye nga kitange ekyamazima olw'okuba obuyinza buli mu ntebe yo ye ffe tutambudde ne baganda bange ne bannyinaze nga bwe tutambudde ne bakadde baffe ye okuviira ddala eri ewaffe emasi kyazeeko kwe kwanjula ensonga twalaba abaana b'embuga abeejaga ne tugamba tunaakola tutya naye ate baaliko omuntu omukulu gwe baatugamba nti oyo gwe mulaba yabakuuma okubatuusa mu kisaakaate wa maama Nnaabagereka ne tusemberako waali n'atugamba nti entambula ey'e Buganda si yakusaatuuka kitange mu mbeera efaanana bw'etyo kwe kututeekateeka omuntu omukulu oyo okulaba nga tutuusa olwaleero naye nno kitange senga abaawo anaakubuulira ebisingaawo omusajja ono alina ebyobufuzi naye ate nzijukidde nti omuntu ayagala munne alina kuyambibwa awangule ekyo mukyongere embeera eyo nange sigenda kugirira nyiike kitange ddayo otuule aliwo wenda bwetuma mwana wange omusajja omulaba adagadaga batampoobe aga nti eno yeri sabiiti yebwonya emirimu n'olwekyo mukolere ekisa bwebaayo senga jje ate tulabe ekigenda maaso ekyali awo abange engalo ngaabo omukulu beeyagala ogenda wali basenga omuli n'ow'ensonga baleetebwa okusobola okwanja ensonga akali bakaako mukalabe kale naffe twesiimye okubalabako basenga eradde nnyo senga tuli bulungi nnyo ate nnyo ddala anga babatumira senga wotobadde ffe tubaddewo n'ekibiina ekiri wano n'abakungu n'ababedde bantu ba kitalo wazze abaami n'abakyala bwe mulaba banyumye nno ne balekayo n'ebbanga tubalamusizzaako ng'enkolayo mu maka buno bweri naba tubadde nga balowooza nti ekiseera basiibule baga nti waafe tulina gye tugenda twazize wano tuvuddeeyo n'ebintu birala bingi naye nno ngeera omuntu omukulu kwe kubabuuza ne baganda naye kaakati okujja kuba mumunuze ate temukkiriza kugenda mwagala ki boogedde kimu bibiri nga kusenga nga bagayira tulagirira kaakati nno nze nno neerowooza nti bwe naayitako senga omu nendeeta ababiri bayinza obutabimala mangu kaakati mwena ne mbaga mujje kaakati bwe mbaga muzze kwe kwagala okubabuuza nti mumwe mulimu yaragirira abantu abo taata nze nabalagirira bange engalo ekibbo kiramba naye nno kitange ekyamazima nkusaba onzikirize era nga bwewaŋambye nti osalidde okulya olusuku kitange onzikirize nsooka entugeko waali andaba eppica kakakase nti yenze kennyini gubase muvugere omukulu engalo nga kkiriza omukwana atakufumye yawozanga banaatinkiza eyo munyonyali atya nagamba nkirabirakawo mulembe omucebi gwa buwandiike omukono gwero ojja kulaba singa mujiba ganda nyogemboki nsabise nnyo okubalabako ate mwebaza nze naye negendereza muli mumafuta gakulukuta mukiseera kino njakusaba bakadde bange
ngenda kubajjulula simulamu gwe batyo nga bulijjo era bwe tuze tukiraba Katikkiro yennyini Bwazinga akitugamba nti omwana omulenzi tazaalibwa mu luggya abako baba batutte mu nnyumba okusobola okuzaalibwa. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze Ssebaaka nyabo